Okuva ssenyiga kolona lwe yatandika okusaasaana mu ggwanga, Minisitule y'ebyobulamu ng'eyambibwa bavujjirizi yatandikawo enteekateeka y'okulaba ng'obulwadde buno tebongera kweriisa nkuuli ng'ekubiriza abantu okwambala obukookolo, okunaba mu ngalo n'ebirala. Wabula oluvannyuma lw'ensi ez'enjawulo okuvumbula eddagala erijjanjaba obulwadde buno, gavumenti ng'eyitira mu Minisitule y'ebyobulamu yateekawo ensimbi ezisoba mu bukadde bwa ddoola 40 okulaba ng'efuna eddagala lino basobole okugamba bannayuganda ekirwadde kino. Oluvannyuma lwa gavumenti okuteekawo ensimbi zino, waliwo abantu Minisitule y'ebyobulamu begamba nti batandise okugirima empindi ku mabega nga bwe yeenyigira mu bulyake n'okwagala okwonoona ensimbi y'omuwi w'omusolo. Uganda tugenda kugula COVID ku bbeeyi eya $17 ate Kenya bagenda ku ebyo si bituufu. Tewali nsi n'emu emanyi omuwendo gwe sente ze bagenda okugula COVID, kubanga COVAX initiative ye negotiatinga ku lwaffe ffenna bweneemala neemaliriza buli manufacturer ejja kukoma weetubuulire. So ezo sente ze twateeka mu plan eyo yali budgetary estimates, ate budgetary estimates ng'eteekamu n'ebintu ebirala. Dr Diana Atwiine agamba nti tewali nteekateeka Minisitule y'ebyobulamu gye badde ekola mu nzikiza naddala mu kulwanyisa ssenyiga kolona, kubanga kuno kuba kutaasa bulamu bwa bannayuganda. Gavi yeyamba ensi zonna ezikyakulaakulana kubanga tetusobola kunegotiatinga kinnoomu ne manufacturers yabo. So eno initiative gavi gye yatandikawo okuleeta ensi zonna ne negotiatinga, kati we twogerera COVAX ejja kukomawo okutubuulira finally esente gy'emaze okunegotiatinga ne different manufacturers. Bino Dr Diana abyogedde ku ssenyiga y'ebyobulamu mu lwega gavumenti bw'abadde atongoza enteekateeka y'okugaba obutimba bw'ensiri mu kampani Wakiso okulaba ng'omusujja gw'ensiri gulinnyibwa ku nfeete. Dr Atwiine asinzidde wano n'asaba bannayuganda okwegatta ku Minisitule y'ebyobulamu balwanyisa omusujja guno. Tuyina 1% prevalence, naye eyo 1% kiba kitegeeza nti abantu bana buli lunaku bafa malaria mu Kampala ne Wakiso. Kitegeeza nti malaria ekyasinzeyo okutta ki abantu baffe. So twagala dream yaffe ene ey'okweriminating malaria nga 2023 bwe tuba nga twakugifuna tulina okukolera wamu ffenna. Pousiano Mukibi, BBS Gamboze.